Abaana ba Katonda baneema kuliko omwaka omukadde 2025. Mukama tumwebaza olw'okutukuuma nga tukyali balamu n'atukukusa mu mwaka omukadde ogutabadde mwangu. Weewaawo atutuusizza mu guno omupya. Tusabeera obukuumi bwe, tusaba ekisa kye, okwagala kwe obutatuvaako neera. So weewaawo ndi musanyufu nnyo nti omwaka gwaffe 2025 guweddeko ate nga tuyingira omwaka gwaffe mpya ne kkoota yaffe ey'omulimu gw'enjiri tulina mpya. Kkoota yaffe eno empya eya 2026 omulimu guvudde mu bbendobendo lya South Pacific Division. Mu bbendobendo lino mulimu unions nnya. Tulinamu Australian Union, tulinamu New Zealand Pacific Union, Pau New Guinea Union ne Transit Pacific Union. Mu bbendobendo lino tulinamu omugatte gw'amakanisa gali 2390. Tulinamu kampani awamu wonna mu bbendobendo ziri 4784, so nga ate bammemba bali 824,647. Nga bulijjo yessaawa eno mwetuliriza omulimu gw'enjiri kandowooze era kansubire nti kkooti ewedde olina kye wateekamu mu mbaasaayo ku ssabbiiti ey'e13. Mukama akikubalire. Omulimu gwa leero oguvudde mu nsi eyitibwa New Caledonia badde sigiwuliranga nakeenensi. Kigambibwa New Caledonia eyinayo nga ensi eyo eyina amakanisa 6 ate eyina companies 2. Bammemba beerina baweza 1133 ng'ate obungi bw'abantu obuli mu Caledonia mu New Caledonia bali 27,800. Kitegeeza ki? Nti buli kyakimemba omu ali mu New Caledonia yeetooloddwa aba New Caledonia batategeeranga Katonda 245. Ogwo mulimu gwa njiri. Gwo omutwe gugamba My Brand New Life, obulamu bwange obujja. Era nga agenda okugutuusaako bamuyita Santino Hyacinth. Omukyalo ono Santino Hyacinth anyumya engeri gye yafunamu obulamu obujja. Anyumya nti omulundi gwe ogwasooka okugendako mu kkanisa y'Abadventi bwe baali bakomawo abamu ku baana be bambi abato abasembayo ne bamusaba nti tunaakomawo nate ate wano, tunaakomawo mu lukuŋŋaano luno. Agamba okugenda mu lukuŋŋaano lw'Abadventi waliwo kale mukwano gwabwe eyali yabayita, kale bakkiriza obutamujeemera bambi ne bagamba kabayiteyo. Agamba baalabanga flyers babuteekanga mu inbox yaabwe emirundi mingi nnyo naye nga bo si kyekyali ekigendererwa kyabwe okugenda mu lukuŋŋaano olwo, naye olwa kuba mukwano gwabwe yali abayise kale bakkiriza. Era Santino ne bbaawe Bruno ne bateesa nti bagendagendayo bugenzi bawulirize kigwe. Mukyala Santino agamba nti nga tebatuuseeyo banaye mu lukuŋŋaano ekyasinga okubeewuunyisa nti bagenda ate okulaba abaana baabwe baasangayo mikwano gyabwe egimu, ate tebaakomaoko nti ate baana baabwe ne bafunayo n'emikwano emirala emipya. Mukyala Santino agamba nti ng'ate ekyasinga n'ekirala omwewuunya olukuŋŋaano bwe lwaggwanga baabawangayo kacyayi. Mu kiseera ekyokunywa kacyayi baanyumyanga n'abantu abalala awo emboozi, baanyumyanga n'abantu abaabanyumizanga nabo ebyabatuukako, engeri Katonda gy'abakoledde gy'abakyusizza ne babeera mu Bwadventi. Kino nno kyabaleetera obutayosa kubanga nabano abantu baabasabanga okujjanga neera. Bo abaana baabategeeza nti maama baali banyumiddwa nnyo obubaka omusumba bwe yalinga ayogerako.
yeewuunya nnyo nga ye Santino yalabanga abaana bano balinga ate abatafaayo ku byakuyiga, kyokka ate bwe baddangayo ne bababuulira biki bye bayizeemu okuyita mu bubaka bw'omusumba bwe yali abuuliddenga. Nti olumu omusumba yayogera ku mboozi eyali ekwata ku Katonda, engeri gye yatondamu ensi n'ebigirimu. Abaana bino byabanyumira, ate ye nga Santino kwaya bwe yayimiriranga okuyimba nti byamukwatangako oluusi n'amaziga ne gamujja. Santino agamba omusumba ono yali agamba saagala muntu akkiriza malama gakkiriza olw'ebigambo byenjogedde. Yabategeezanga bafunengayo obudde basome ebyawandiikwa byaba abawadde babyesomere bo. Kale kino kyaleetera Santino okwewuunya nti ye obulamu bwe emirundi mingi nnyo abadde agendanga ku kkanisa endala gye yasinzizangako, naye ate engeri Abadventist gye baali basomesaamu yagirabanga ndala nnyo, yanjawulo nnyo. Kale Santino agamba nga wayise wiiki nga 2 omusumba yakola koolo oba waaliwo omuntu yenna eyali ayagala okwetwalira obulokozi abatizibwe. Santino agamba ng'asiriikiridde ekyasinga omwewuunyisa omu ku baana be abato yabagamba, maama, taata, nze nno njagala kubatizibwa. Kino kyabaleetera okwekanga bo abakulu kubanga omwana yali akyali muto ddala. Kale omukyala Santino yasobola okuddamu omwana we, mutabani, okubatizibwa si kucamuka bucamuka nga bw'ogenda ku dduuka n'ogula chocolate. Weetaaga ekiseera, obudde. Santino agamba yayogera bino newankubadde yali tamanyi mutima gwa mwana ono nga Katonda bw'agumanyi, era yafuba okulaba ng'amulemesa obutabatizibwa. Kumbe yali tamanyi nti Katonda yali naye atandise okukwata ku mutima gwe. Omusumba omulundi ogwaddako yaddamu n'ayita oba waaliyo omuntu eyali ayagala okubatizibwa. Wano yamusaba ajje mu maaso oyo yenna awuliranga asazeewo abatizibwe. Santino agamba yawulira muli ng'ayagala agende mu maaso, naye ate ekiseera kyekimu n'awuliranga amagulu gagaanye, era mangu ne yeddamu nti yali tasaanidde, bw'atyo n'alemesebwa ogenda mu maaso. Naye agamba bwe yaddayo ewaka ekiro mu ttumbi yafukamira n'asaba Katonda, yamubuuza Katonda, nkole ki? Njagala okubatizibwa. Nti mpola mpola yagenda okuwulira, katandise okuwulira emirembe mu ye gye yali tawulira, era bw'atyo n'asalawo abatizibwe. Ate mulowooza obudde tebwakya, kumakya Santino agamba yafunayo olugoye lwe olweru n'alupaakinga mu nsawo ye, era bw'atyo n'agenda n'anywegera bbaawe n'ayorokera awabera olukuŋŋaano. Agamba kino teyakigambako bbaawe nti yali agenda kubatizibwa. Lwaki? Anti yalina katripu gy'agenda ne batabani be abakulu. Kale bw'atyo ye Santino yakwata batabani be bano abato wamu ne bakizibwe bwe ne boolekera awali olukuŋŋaano. Omukyala Santino agamba ng'atudde alindirira okubatizibwa yawulira mulinga amaziga gamuyitamu. Anti yali tagambye bbaawe, abaana b'abakulu tebaliiwo, alina buno obuto, kale muli ate asazeewo yawuliranga amaziga gamuyunguka. Kale ng'ali mu kifo kyasobeddwa waaliwo bannamukadde 2 abafumbo. Kapa eno yamulengera era mangu nnyo n'egenda waali bambi ne bamubuddabudda ne bamuwa obufumito ne bamuzaamu amaanyi. Era Santino agamba wano yawulira nga azeemu amaanyi era n'addamu okuwulira obulungi. Azibbwemu amaanyi, omusumba nate yaddamu n'ayita koolo. Santino agamba yasutukirawo n'agenda mu maaso nga bw'akaaba amaziga, ku luno amaziga gaali gasanyu. Yawulira mulingo omutima gwe gujjudde okwagala kwa Yesu, era bw'atyo abaali basazeewo baatwalibwa okubatizibwa. Weewaawo olugendo lwaliko walako, agamba baba babatiriza ku oceani
era babatizibwa mu bitiibwa. Tugamba tutya kino kirowoozo bannange? Okuyita abagenyi tetulekangayo. Bw'oleeta omugenyi gwe bireke, Mukama abikole. Olaba ono baamuyitanga mugenyi, teyetwalidde obulokozi. Mukyala Santina agamba mu kubatizibwa teyategeezaako bbaawe, naye oluvannyuma bambi yategeera. Era agamba oluvannyuma lw'okubatizibwa yeeyongera okukula mu kukkiriza, era anyumirwa nnyo okugendanga ku kkanisa wamu n'okuyiga Bayibuli during Sabbath school. Santina agamba alina essuubi nti olunaku lumu famire ye yonna balisalawo ne babatizibwa nabo. Santino yeebaza Yesu olw'omwami we omulungi gwe yamuwa bw'atyo, tamulemesa kugenda ku kkanisa wadde n'okukuuma olunaku olwa Sabbiiti. Bannange nti era lumu yamubuuzaako nti owulira otya ku bikwata ku Katonda? Era bbaawe n'amuddamu nti munnange nange ndi mukristaayo era ndi mukkiriza nga ggwe. Ekirala okukkiriza munnange kwolina mukyala wange kunzizaamu amaanyi ne kumpa n'obuvumu. Ebigambo ebirungi ebyo Santino bye yawulira okuyita mu bbaawe. Agamba afuba nnyo okubeera bw'atyo kubanga kirabika embeera eyo gy'alimu eyinza okuyamba abalala okutegeera okwagala kwa Katonda, okuyita mu byakola, okuyita mu byayogera n'omukwano gw'alaga abantu abalala. Era kino akyebaliza Katonda musanyufu nnyo nnyini nti she is a good example. Ampuliriza, oli kyakulabirako ki gy'okolera gwe ng'omukristaayo, gy'obeera, gy'osula? Mukama tusaasire. Abooluganda, tuzzeemu ekirabo kyaffe ekye-13. Tutandika butandisi Sabbiiti yaffe esooka, kooti eno esooka. Ekirabo kye-13 ku Sabbiiti eno, manya kooti eno, kigenda kuyamba okuzzaamu amaanyi abantu nga Santino bagendenga ku senta abantu we basobola okutegeerera Katonda n'okufuna emikwano emirala. Kale batusaba tuweeyo, tutandike kati. Kooti eno egenda okutuuka nga tulina kye tuwaddeyo. Saba Mukama abampeera omukisa. Happy New Year, happy Sabbath.